ku Ugandan lifestyle amanya nze Segawa Marishi mwebale kulaba kosa no kugoberera enteka zonna zitupatira yo waneno ku lifestyle media kale ntuse na maulire gaffe ngabulijjo era kumonde guneno nkuletedde eggulire eria Sherry Matovu no mujjukira nti yazeeyo owomwami we Thadius Katumba mukuddayo ne yekubya tatoo ate ye Andrew Kabuura oba Kabuura uyo mwami naye ebyamutuuseeko ndoza mwabitegedde na Roga Zaitun ngonono mukyala wa Vincent Segawa naye agamba njagala mwami wange kale nga tutandikiddeko mu mawulire oba uw'omwami Ibrahim Rukman oba gomanyinga Vincent Segawa Vincent Segawa yakwatibwa abakuuma ddembe nga kigambibwa okuba nti nno yali yenyigira mu kukusa abaana abawerera ddala 50 child trafficking ne bamukwata ne bamuggalira amawulire gafulumyekaawo olunaku lumu bbiri emabega nga galaga nti omwami ono ayinza okuba nga mugenzi naye oluvannyuma twakitegedde nti nno oyo propaganda w'abantu abamu ng'era bwe bavudde emabega nga babika abantu ne kino we kyabadde kati mukyala we amanyikiddwa nga Naroga Zaitun avuddeyo n'agamba mbutuufu bali psychologically tortured tebamanyi oba tamanyi mwami we gyali tamanyi na kyamukwasa mujjukira omwami wa Vincent Segawa emabega kaawo yavaayo n'asiramuka era mu kusiramuka ne bamuwa erinnya lya Ibrahim Lukman kata unafuka omusajja omusiraamu awedde emirimu era abadde alabikira mawulire mujjukira kuva we yabeera waleere kubanoonya ne bagendaka okwolifaamu ng'anoonya mukyala era ku bakazi abajja n'alondamu omu gwe yagenda naye oluvannyuma nti byatabuka oba byagenda bubi omukyala ng'agamba omwami ono omusezi kyaddaaki yali yasiramuka naye kati mu kiseera kinene abadde abeerako side zeeyo Bombo Road eyo Luweero nga waliye essomero nga kigambibwa okuba nti nabaddeyo ng'asoma ddiini ng'asoma ddiini n'abaana be kwegamba nga badda eri Allah naye kati laba ebituuseeyo wetwogerera tebamanyi wajaali era tebamanyi na ki kyamukwasa kituufu ng'oggyeeko ebyo ebyogerebwa kale eyo nga tuvuddeyo tugenzeko ow'omukyala Sherry Matovu Sherry Matovu mumujjukira ono mama Nanyunja aina omwami we Thadius Katumba newankubadde tebaga kaawo abadde apipe ne Mozeso Mozeso ndowoozanga kati yayakikwatamu naye mbutuufu nga omanyi tino it ended up in tears bwatyo n'asalawo adde ew'omwami we era lwali lunaku lwakuna n'agenda ne case omwami we yakola ku NBS ne bagenda ne yeetondera omwami we Thadius Katumba n'amugamba mbutuufu nsonyiwa byonna byonna ebyatuukawo nsonyiwa byonna byonna ebyaliwo naye nkomyewo kufumba n'amuyimbiramu n'akayimba nga omanyi munnange bwatyo naye nakkiriza mu mpola mpola nonno abasinga obungi bamunenyeze ne baga Thadius oba bamutuuza mu ki oba bamutuuza mu ki balabika alika ekitali kituufu ku mutwe naye munnange omukyala gw'olinamu abaana abawerako kizibu nnyo kyakumuleka bayinza okuba nga balina ebyabaawula n'omusajja kenyikenyi nasobola okuba ng'agendako ebbali n'omukyala n'agamba oke anti we bityo tit for tat is a fair game kati buli omu abanga alumiza munne ne baddamu ne bakwatagana kiba kirungi kati ono mukomawo yakomeddewo na giya y'amaanyi love oba ekiravu love kiri mu 9 bwatyo yawaddeyo omukono gwe ne bamukubako tatoo ng'alaga nti teri kigenda kubaawula era tajja kuddamu kukyawa mwami we Thadius Katumba kale awansi mulabawo obugambo obuliko cuts cuts tebategeeza ono owa after 5 wabula cuts abategeeza Katumba abadi sazeeko busazi cuts katu ngagona sarakeri n'ogamba nti Segawa kamutume segi kati nono bali sazeeko ne bamutuuma cuts era tatu neeruma nonno bantu bangi nnyo beekubye tatu mujjukira Shira Gashumba yeekuba tatu ya God's plan oluvannyuma n'agibuzaabuza ng'agiteekako omutima naye ng'era fe abaali baagira bakedda twategeera nti kati eno tatu y'ono gundi katusuubire nti naawe tojja kwejjusa kusimulako tatu eyo nga wasazeewo giteekako weekoonye n'omala n'odda emabega ekyo kirungi nnyo tambulira wategedde omwami we yanijjukira
Thadius Katumba, nga owulira Thadius, kigambibwa okuba nti nno alina omukyala omulala, so nno yekayekayeka yaliwo, alinayo omulala kati simanyi oba nsonga za bujjazi ezaaliwo, naye nga omanyi omukyala ono. Abakazi abeeru tebaggwa ku market era eva babeera katale. Abasinga obungi bagamba ye omukyala akyasinze okwesaaba oba okugwa mu kizigu. Naye mwattu n'oba yakigwamu ekikulu kya byonna, afaanana bulungi, alabika bulungi, kati alabika byalabya birabye, yakooye n'agamba kati kankole nga bugembe we yagamba nti kati koma weeka, era bwatyo n'addayo oba n'asalawo addeyo omwami Thadius Katumba. Ebyo nga bikyaliwo ebityo, amawulire agagenze mu maaso ngasaasaana ku social media olunaku lwaleero lwonna, newankubadde nti nze nsoose nengekenneenya neŋŋamba bino bituufu bya ddala. Naye mwattu we nkoze research nenda bya ddala ng'omwami Andrew Kabuura ono nno ng'ali kati mu ntata, era olunaku bwakeeredde nga bimwononekedde olw'omukyala Rita Kagwa okuvaayo n'asaasanya screenshots oba ebyo bye baali bachatinga n'omukyala amanyikiddwa nga Masi Tunomujuni. Kati awo omukyala amanyikiddwa nga Flavia Tumusiime, ono nno mujjukira bulungi nnyo nti omukwano emegaka ogubadde gubasaza mukabu. Kati simanyi oba bikolemo bya epas kuba yali yegwanyiza omukyala oyo, kati saawa eno ali mukungula ekyo kye yakolima, naye nga mutuufu ebivaako wakati w'ababiri awo si birungi. Olwezo screenshots ezafulumye n'obutambi obwafulumye ng'omukyala alaga alina by'asindika n'ebirala bye tutasobola kulaga waneeno ku peji yaffe, naye nga kye bamumanya nti nno saidi eyo si birungi. Mujjukira nti omwami ono Andrew Kabuura commentator alinga abo aboogerezi b'omupiira kwe gamba bonabona basalawo kujja ku oli ali ku TV ono ali eno ku Capital. Kale bwe kityo bwe kibadde kiri, naye nze ndowooza musooke twebuuze bino ebintu biri recent oba bikadde. Akakyala kaneeno mwattu kakola ku embase ya Bufalansa, era bw'otulira screenshots ezimu babadde bateesa oba boogerezeganya mu Lufalansa. Kati abatamanyi Lufalansa zinabitunuddemu ne mbanga bitegeera wadde ebisinga obungi sa bitegedde, naye ate ne tulonda mwezi ez'Oluzungu ze tubeera tubaleetera nammwe mwerabireko. Kale okuva ku saidi eyo si birungi n'akamu n'akeddagala, naye webityo webiri tetumanyi ki kye bagenda kubanga bazaako. Eyo nga tuvuddeyo bwe tugendako awo saidi zaawo Enkowe Busiro Mwakiso District, omugagga amanyikiddwa nga Ibrahim Muwanga Kibirige onako olwaleero basobodde okubanga bamuteeka mu nyumba ye ey'olubeerere. Saidi zeo Enkowe, jukira Enkowe eno yerimbo y'abasiraamu, era nga kigambibwa okuba nti nno omwami oyo ye yagiteekawo era ye yagula ettaka kweri. Bwe batyo basobodde okubanga bamuteekawo, gabadde maziga na biwoobe, newankubadde nti bingi nnyo bye basobodde okubanga bateekawo bye bagenda okumubbulamu, era ne basoma n'ebyo byagenze okuba nga oba byabadde akola ng'akyali mu bulamu obw'ensi. Kale amyuka Speaker wa Parliament mu Uganda amanyikiddwa nga Anita Amongi yavuddeyo n'agamba nti nno bantu bangi nnyo tubatumya amannya nga tebalina wano, okugeza nga William Street byonna byonna weebiri, naye ne basalawo nti nga Parliament bagenda kubaganya ebirowoozo oba bagenda kuteesa ku nsonga z'okubbulamu omwami BMK oluguudo, bagambe nti oba lino BMK Street, BMK Road, ekyo bagambe nti bagenda kiteesaako sinakindi bakiteeke mu nkola. Kale bwe bityo webibadde saidi eyo, newankubadde nti omu ku bakiikiridde President ku maziika ga BMK ye mwami Jeno Katumba Wamala, yavuddeyo n'agamba nti omukulembeze w'eggwanga asiimye nnyo emirimu BMK gyonna gy'abadde akola, era wanene awaddeyo kitwandiise amabugu ga bukadde 10. Kale n'obwakabaka bwa Buganda era bugenze maaso n'okuba nga bukungubagira omugenzi, era mubaka kabaka bwasindise abuyisizza mu katikkiro wa Buganda amanyikiddwa nga Charles Peter Mayiga. Ono nno agasseeko n'atendereza BMK ng'omusajja w'abaddewo mu butuufu ng'alwanirira obulamu bw'abantu era ng'ayagala nnyo eby'obulamu, era n'agamba nti nno y'omu kubaleeta ekiteeso
okulwanirira abantu bonna bonna abalina obulwadde bwa nalubiri. Era agamba nti yamugambako era bwe batyo ne bateesa kati Katikkiro n'atuusa obubaka bwe ewa Kabaka wa Buganda. Bwe batyo emisinde gyonna gyonna egyagenda mu maaso okubanga giddukibwa okumala emyaka esatu nga bakungaanya ssente z'abannalubiri. Omwami oyo yali aleete ekiteeso era bagasseeko n'okuba nti nno abadde alabirira abantu abasoba mu kakaaga 6,000 people abo nno ng'abalwadde ng'abalabirira. Kati oyo omwami BMK kwegamba abadde mpaji Lubaga eri side ey'obusiraamu ng'era azibye emizikiti n'akola ebintu bingi nnyo nnyo nnyo. Kale tujja mujjukirako bingi naye twaveri Katonda era gye tulina okudda. Nze bwentyo kamba sibule nze Segawa Molishiti.